ثواني. سبحان الله. مما نزلنا على عبدنا مينا مو بتالي بمطيف كتابو كيتو سيزا كمدو وفاني محمد صلى الله عليه وسلم كاستانا مموري بوارب الوارب مرمان مماني بيتون تومي مانا مزالي ممي فأتوا بصورة من مثله متلتر يسو ليج نجيفانا نا نجا محمد جاكو زيجي جالس فأتوا بصورة ايه مرونده يسو لنويل انتونو مجيبانجي بانجي نجمولي مين نا mutuletireye mwejifanana. It was a challenge. Mwena mutuletire Yesu le mwefanana Muhammad byakoze iki ifanana wala asr awamu nokubanga abasajja ba challenginga basobola okuyimba ennyimba mu Luwarabu ez'ebitontome ezimala essaawa ennamba ng'akozesa Luwarabu olw'abatontomi. Niba mugayindi londa Yesu sura singo okuba ennafu efaanana eri mu Quran ogituleetere. Okwo kwali kusomoza kwa kika kya waggulu. Bwe mba nga temuli bamativu ku Muhammad byaleese nga mulowooza bifaanana ebyammwe. Waba atuuka ekiseera Muhammad n'asoma ebintu ebyagala okufaanana ebitontomo ebyabwe. Washamsi waduhaha walqamari iza talaha والنهار إذا جلاها نغا إمفونزي كننتو نونسي زيبي تونتومي زاقا دوكفانا موشي قرآن نباقا انتي ويومو تونتومي الله ناقا انتي أبدا وما علمناه الشعر وما ينبغي له ونو وانجي كوين نونزي سيكراسي أبا تونتومي أتي تاكي سبوك تاكي مكراسي bagenda okulaba nga byayogera bibasukkiridde ne bagamba nti aa ono alabika mulaguzi kuba abaluguzi be batera okwogera ebintu bye batakola ki n'agamba wama huwa bikauli kahinin bino ebigambo byogera si byabaki kubanga obulaguzi n'ebitontome bye byali bikutte ki akati nga baagala okukola comparison babifaananye n'ebyani Iwaga anti Muhammad katuwatu ushe vya yogira vya balaru. Abadan. Wama sahibukum bimajunun. Uyumumu sahabi. Muwanga dena ye tabanga kumuchi. Nibamu teka kumi ya bamu teka kumi. Murogo muraguzi Allah nga ya. Allah ya si murakawawa kumubaka anti simi chiri. Allahu wallahu yakhtasu bi rahmatihi man yashaa. Allah waba ya gadi gwateka kokusasira kuna mtadde kokusasira Allahu a'lam haythu yaj'alu risalata Allah ya manyasani dobuchi ya ronda Allahu yasfi min almalaikati rusula wa min annas ya ronda mu bamalaika ne mu bantu abatumebe ono mulonde byayogera wama yantiku anil hawa tayogera nga bijja mu bbanga in huwa illa wahyun buli kimuwulira butume obumuweebwa abereko kyayogera gye muli naga ntu wala utakawala alaina singa yamala n'amala atukonjera n'agamba nti Allah yagambye nga sinnamugamba bado al aqawil ku bigambo ebimu byababuulira la akhadhna minhu bil yamin twali mukutte n'omukono ki ogwa ddyo ddyo kitegeeza ki maanyi thumma lakata'na minhu lwatin twali mukutudde bekutu kata'na kutu omusiwa gw'obulamu takyalina mugaso le atandise okwogera bye tutamugamba kyebaganda bayo mubaka byatakola si birungi kuleeta oyinza omuwayiriza nti yayogera nga tayayogera ng'ate kyatayogera نمر مكان يا شوكرا من كذب علي متعمدا
Omuntu nankonjeranga ankonjera agenderedde nti nagambanga sigambanga nakolanga sikolanga faliyatabawa umakaadahu minanari yefunira akatebe yekka atule muliro wayagala oba kuntandikwa oba wakati omeeri funa ekifo wootula muliro kubanga nange mbakukonjera neteeka mu bigambo bya Allah nange nali wakufa Allah agamba nti singa mu byayogera ayina bye yatukonjera la akhadhna minhu bilyamin twalimukutana omukono ogwaffe ogw'amaanyi thumma lakata'na minhu lwatin bigenda okunzika nga tumukutudde omuki omusuwa gw'obulamu ayota abasoma biology awo baga musuwa gw'obulamu gwe bayita ayota oza mulimu omusuwa ogwota ebyo bibuuza ibula musayansa obuli mu bulamu waliwo omusuwa gwe bayita ayota ogwo gwe nalinga okutula kinaya an tinali mukikola ki musanyaawo ekitegeeza ki nti muhammad bwe yayogera watammat kalimatu rabbika sidqan yayogera bweba sitole sidqan yatubuulira mazima bweuba bulamuzi adlan yayoramula mu bwenkanya quran erimu bibiri bulamuzi sitole byebisingamu agambye atya nti suratu yusufu giwulirize yonna mazima meereere ebikwata ku maryamu ge mazima ebikwata ku musa ge mazima banu israila sidqan nkubuulira mazima ate bwe kuba kulamula wallahi obulamuzi bwonna adlan yagamba lidhakari misl hadhi al unthayain omwana omuwala mu busika aweebwanga bibiri omulenzi naweebwa omuwala aweebwa kimu omulenzi bimeka abawala balo ne bagamba nti oyo allah yalina byayagala ffenna twenkanankana oyo azimudde allah batamuzimudde amuzimudde batamuzimudde mumuzimule bwayagala benkanenkane yagamba buli bwe nalamula adlan bwenkanya stori sidqan ge mazima waman asdaku min allahi qiila bwaba allah takubulira mazima ogasuubira mwani waman asdaku min allahi hadithan bweba stori allah natakubulira mazima kikyakufunamu wabilhaqi anzalnahu wabilhaqi nazala eno yajja kutuuza mazima okudibya kintu nenambi nebatuleetera amazima singa tebyajja twali wangaalidde mu mpewo eyo walumba alitanda twaliiseyo nga tumutya naye nawe hakikaokyate okuyita etanda nti walumba alyawo naye atatudde wano atya nawo agaa walumba abeeraawo olumba etamulaba nawe okyayina entegeera eyo that concept kisoboka omusiraamu bwokkiriza owangala hayatan tayiba gwe wali omuloga subhanallah bwobeera omukkiriza allah akuwangaza hayatan tayiba allah bannange nze neddira nsenene naye bannange empomera n'okusinga abengabi bagalaba omulalu wallahi billahi tallahi season teziwedde atenze bwembanzi lyaseeriisaliisa ngula kikopo mwemuba mugula buno obusiika obw'enkumi ebbiri ngula boyiro lwaki ndi mutumaina nti ensenene teyina magezi kwawula akaagi kagwowekkobe nga nsiike neebutulanzi haagi kagwowekkobe nemuleka ensenene yakikaki etegeera okusinga abantu nemanya nti ono muzzukulu wa namwama
ono wa mugarula ono mumuoche gazako ze di ejitima tumeketa namwe era wazi gudde tuba mukukwesika bobo mperezo mpereza halalan tayyiba duaji twasira mukade tukiriza anti Allah bulchia tubulira eh akecho bibi byakuya alhamdulillah byakuya alhamdulillah سبحان الله وشاينا بسلام باتو بزيبين توي فانا ويبي والله العظيم والو موانم ولا عداق انك فنبروا بباتو سو ملينزي تشينا ويدا ناويك وموانو ملينزي باقنزو كويسا انك توي مزيرو توي ناقومو نباسا زام بابا دي باسيما غاني داوي دارا يتو چالي مويري فانا بوتو موانا نافلو بفنبو اتني عالي اتو داو نخطيب مبارابا si baina imani ya ganti ogo muziro kwa jajja mwe no ulira wala ji omusilamu chali nendo ozeyo wali omwana mwala ali agenda kufumbira olokuwa bombi banchima omulenzi ate wanchima nimbaga muleke kusiri wala basajja tebachala bika enchima zibera miti eno zino nayo ki musese tuke tebanyanga na konti muri bazukuru bayo ha ne mu abasomye obusilamu mwesi mugenda okuwanga empangale nunji abana bafe bafumbirwe bukaba Allahu akbar awliya bambi nze subhanallah bine bintu byawane waffe nze rumutu batuli ku mukolo omusajja mukulu naranya wakati mukulanya nagamba ndi muzukuru wankali والله لا يسيول يانغاكو نانغا يمزوكو والا نانغا بابو نايم بولي دبو بي وباكي نغموانا با متو مانكالي علي جالا موانا فقو تومي عثمان نكالي موينا مانيا الحمد لله jajja otwenayo oyo mubuke oyogera omulala kitawo bamubaba mutane bamuchanga yo chaboda oyo ayogerwa yogera bajajja oyo mubuke lilla yo gandi mujukuru wago ni bashegindi gago bayo kyeregindi omuganda wa gago bayo kyeregindi takuwa mwana oyina kubuka wo noyogera bajajja balala wabu bucha wale bafate bazadde wain kuntum fi raibi mima nazalna ala abdina wemuba anga ebye twasa ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubina mwoku busa hey faatu bi surati min mithlihi muronde yesura ifana na byalese Allahu akbar abamu bagamba wano mu tafasiri naye nga kyenjogedde kye basinga okulaga nti kyekituufu kala baduhum bagamba mimithili muhammadin muleete eyo ebifaanagana nga muhammadi byaleese ete ebifaanagana muhammadi yennyini yani min rajulin ummiyin mithlahu nga twagala byogera tasomangako tamanyi kuwandiika alinga muhammadi twagala omusajja tamanyi kuwandiika tamanyi kusoma ayogere bino muhammad byayogera mimithli muhammad mimithli mithli lquran naye mithli lquran huwa alasah abakutegedde kyeŋŋamba nti okukyalenjinga abantu okuleeta ebiringa ebya muhammadi agamba nti wasahih huwa alawal kyetwasoose nti ekifaanana quran kyeyali akola ki kubanga kyekyo allah kyeyassa
nti aa tuyinza obutasobola ffe ng'abantu kuleeta Muhammadi bifaanana by'aleese. Kyotyo bwe muba mulemeddwa ngenda bayambako. Wad'u shuhada'akum min dunillah, mugende mufune bakatonda bammwe bemusinza. Wane wafu aba ategeeza bamuwanga bakiwanuka baani bweza bwa mukasa, mugende muyite ba mukasa baba yambeko mukole ijitima eyabantu n'amajinni ge musinza n'amasanamu ge musinza, mukole ijitima mulyoke muleete ekifaanana ki Qur'an Muhammad yakoze eki. Min dunillah, Allah timumuteeka mu ijitima yammwe. Lwaki Allah abeesammula? Kubanga omuntu buli lwakola n'asaba Allah, Allah atamuwa tawfiq, agandi nze temunyegako. Njagala mwemalire ng'abantu ne rubaale, abantu n'amajinni, abantu n'amasanamu. Eno challenge ebuna buli kitonde, naye min dunillah nze munteeka ebbali, temunyingizaamu. Work ticket. How is it? Nay, let a challenge. Smile of you. We move abantu nga mulemeddwa ng'abantu, mugatteeko ku mmwe bye musinza mu majinni n'abantu, muleete essuula egi efaanana yaki eya Allah gy'awadde Muhammad sallallahu, in kuntum sadiqin, bwe muba nga mwogera mazima nti bino Muhammad yayiya biki. Olowooza baakisobola? Fain lam tafalu, bwe kiba kibalemye ولن تفعلوا تري يوم اجينا كوتشيكولا الى الابد. قال الزمحشري في تفسيره الكشاف انت لان يفيد التابيد ابديا ابدا ابدا ما بورب وابتيكيلا بوغيرا نزكونو بمبا مولمدوا بانوبا ستاناليا تبا جينا تشيكولا كستمان نوزا تجري كاوين جوغيرا وين بنا وزي شوكولا أبدا بمبانغ ألف صحاء من العرب أبو عرب وابا تغيرون وابا فإن لم تفعلوا بيجبانغ شبالي من مبام زي تمكاكا سانتي أبان تكولو باقين داكو شكولا أبدا إجينا كسيغارا ونجي تشالنجينغ أبان إلى قيام الساعة تموان ديكو زي متكيب يوكو رواني ساوي إبيو وانسي محمد ممتي فتاكو نارا. Buli omu yeekolemu omulimu ati omuki omuliro, kubanga watali kukkiriza Qur'ani muliro. Fattaku nnaara, bwe kiba kigaanye mwerwaneko okutya okuyingira omuliro. Allati wakuduha nnaasu wal hijaara, kubanga enkuzi eri bantu naki n'amayinja. Amayinja tegalina musango wabula butungulu, bunzaali, nyaanya, munyama. Uiddat lil kafirin, omuliro naguteekerateekera abantu abanaazimuula Qur'an. Qur'an Allah yajogerako ebigambo bingi naga, wa innahu la dhikrun lak, adhikr bimaana sharaf. Qur'an mwemuli ekitiibwa kyo, wallahi wa innahu la dhikrun lak, Qur'an kye ekitiibwa kyo. Wa liqaumik, n'abantu bo, wa saufa tusalun, mujja kubuuzibwa ku Qur'an, mujja kubuuzibwa ku Qur'an, ekitiibwa kyammwe. Abawarabu tebaalina kitiibwa, naye baafuna ekitiibwa nga Allah baleetedde ki ekitutwala Makka Qur'an, ekitutwala biki byonna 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 ekitiibwa ekiri awo Qur'an. Wa innahu la dhikrun lak wa liqaumik, eyo olaba otya abawalimu
ekintu lisiza mudiro ne mulira mbidala titi eshe alfarq alquran سبحان الله انا مولي متشاتا كومبيو كتشي واتشا القران مصوات المجادله يا كامباتا يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجه بنا ويري مهينو نينا بس في رمضان والله تولي لهم الدين تواريكا كومتبي شو غاتي توزيف في نانغا تتامرا لبغا بسيكا اتيني متو ينجرا موغين ديريز موغين ديريز سيبا غرا بغامبيت يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم ايه درجات وانتزلا بكونسي يرغا موينجري نتولي انكوكو انسي كو بوسيسي غاتيري مصوفو كما بوري بيبيري نو مزاليو ngatubi kwatanga kaloddo teto nyaya de nojimeketanga kaloddo ekiri mu Qur'an siza kutendera ena amanyo gabaga babongo katuba uli anga ba mayinja ngeno tutambula ku mpeke ensene ekirevu ah ewamo bali tayo soda ngali mu crate nga ngali amkuwa Baba wa mazaga na mungalo mumara kulya ne munaba ekiri ene wafi kirara yarfa illahu alladhina amanu minhu walladhina utul ima daraja ne aba tu ingizamu Allah ya gamba khabiru mbalaba atira mbamanyi gamba laba atira mbamanyi mwegenderezi okutwete kam ekitibwa kiri mu kitabo kino Kino Allahu akbar Bukera bakizi kumachoyo no mugandi sente zo kuwa waziri mmeka ngati tokulusa nyinda kweti ka emero jiride otudde wotudde no mubuza ajikawe solese zo kuwa mmeka anti 10 nti zeta tuchazi kolera nuranga jja ukukuwa muwi mukono si kwa banka omwali munasa ininga yesa tujena agancho nenge mere cheye koze simamu biraba وإنه لذكر لك ولقومك أبانتو بنبا جاكو يغاليا كمصحف غدو وسوف تسألون مجا كبوزي ومو القرآن الله آية نينجي كمصونغ ابن كثير ونزيات ريتا سورة القصص أيو أنا مويندا يا غامبا قل بغامبا فاتوا بكتاب من عند الله بمبانغا القرآن إباتا وانيانغا ملوزا سيا الله مجيبو سابوسا فاتوا بكتاب من عند الله مجنيري الله متلئت ذي كتاب أبغى وجه كتاب متلئت وأحدا نعشري مو برونعم أحدا منهما نعشرونعم وكسينع تاوليت ناتي كبان عب عربو بعما تسحران تظاهرا الدقول يا بكا ببيري دفاع نعنا اليوم موسى ناني مبان توا سينغوك فانا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ماتيكا موسى فكتبنا عليهم فيها ان النفس بالنفس والعين بالعين بيالي متاوريت الله نبي غميزا نوانو راجا قال القران زوكو غميزا بيالي مبتاب بياكولاتي ودنا موني مبي كينو كولاتي تشوسي وام يوالي تجينو سيغا زاو تبي غميزا غوكو سيو يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم إيه كما صفة وأكسوكم نابات سوكم وباسيب إذا مصدقا لك كسيشري إبن متاورات ودنك بينا موشي بينا مو إنجاورو نهنك بينا مو أكتوك فانا أغامي أنتي بمو أغامو فلوكي تاورات Mufugani Qur'ani. Mugende wa Allah wa wei chitabu mchinde tere. Nga agama. Huwa ngecha mwe ahada minuhuma. Nga chiri mwoburunga mkusinga tauret ne Qur'ani. Atabiu hunja chigo berila. Inkuntu mswadikini wimba mwogena mazima. Tebya febya wuguze. Tulife nama nang. Na agamba. Aye ndala suratul israchi lana munana. Hatewa no.
era bwe yali achallenginga abantu kul bagambe la wijtama'ati al-insu wal-jinnu singa majinni gakola ijtima' gonna gategera na masiru gonna makazi na amami aba agasomako na agatasoma mu bantu mwenna ne mukungana mu fisaidin wahidin mu kisaawe kimunge namboli nge agenda ki muri ku nsonga ki ala ayatu bimithli hadha alqurani nga agenda eri eki amajini muyambaganye n'abantu muleteyo Qurani efaanana nange ya Muhammad hey. La agambi atya la ya atuna bimithlihi mujja kumala emyaka nga mudiskasi nga kwa agenda yemu naye temujja kusobola kuleta ki kitabu kifaanana Qur'an. Nagamba atya walau kana baduhum li badin zahira newankubadde abamu bayambye bannaabo ekyo oyinza okikubako ekifuba oyinza okikubako ekifuba agambye nti amajinni nze nagakola ne nkola nammwe abantu ne njagala mwejjemu abategeera mugende mwekuŋŋanye mu nsi emu nga mwagala kuleeta ekitabo ekifaanagala Qur'an wallahi tekijja kusoboka walau kana baduhum li badin zahira newakubadde nga waliwo okuyambagana wakati w'amajinni n'abantu ekyobo kyakisobodde bwe tukiryamu emmere kiba kibi nnyo kiba kibi nnyo bwe tuli enkoko nga mwe mulidde byenda kyabwe kiwulidde twakiwa ebiseera mukkirize tubeere n'enjawulo mu byokulya bwe bagala baseeka muyingire mulye mutuveeko omwana yagaana nakato otuleke obulo bwaffe عيش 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 اشتقي اذا معيشة قبيلة معيشة تنضنك الداعي ما يمر ورب أكوجما. سبحان الله بالمناسبة عادي كاك باتشا يقرأ تشوف زي سمعتين صورو بواليم سمعتين بصورة نوم بيتا كمكورو قوانزي جيم بوي موالاو نتسوك الدواء يساوينيا neneba kane neziringa mudiro soda namazi mbinywedde uzu yempita mburi kasera mubala mirundi jengezeyo gwe mukuba yabagole bali rudde watusadde dhuhuri yewedde mutuse wandi tujja owo kubinaga twambala sekale mida unichita unikalamu alina mitwalo neji kale kajibe 10 ngo bwobuddu bwakikaki Allah yakuwe dalali naye bannange nyirayika muntu kuyimbuuzaamu embaga bweba yakusande ne mujja wano ku jjuma ne tubagatta niko ebeefudde niko efwa lwaki mutubonyaabonya obwenkani ddaawo yebase mu ddiiro ne balioko okulya ekyeggulo nga naye waali wali mwonaolya ekyeggulo ly ate nsiibi wano nammwe adhabun alim bakuwa ekitiibwa okyeyambudde abadan mujje ku lwokutaano abantu musanvu mukaaga kumi tumale obbawo owa wano mu masijidi kigwe eri mugende mukole tabulu zammwe imaamu lwaki mubonyaabonya bwenkali ddaawo nibakaabira mukuwoba katumwa agenda amahale amahale temukalowooza nga nako nyingi nnyo mahale simaaji bayogera bwebiri si bwebiri twabaki ez'okuwoowa temuziteeka ku bajeti amahale temugoogerako kyokka watuguziza n'empale y'omunda n'engatto watasobola kugula mpale ya muntu owasizaaji
abayimbi yimbi mubawadde sekali yawo n'atunula naga inna lillahi wa inna ilaihi bagabanga bwe bati kambalinde mukuwo amazima genyi naavira omwawo ngeya tego gwechai agenda akulima Allah jabbara bimsana nechiro ngani akuweereza kuyita atya aba nze ndowooza nti mujje ku lwokutaano imaamu bw'ava mu swala abatuuze wali mu nsonda abawoowe mu nnyumba tuwoowe abantu balaba tebabeera bweru hey. Tiyate mwalimu ogena ningenda sinajjayo mbuzi zange anti butalunda walese bubizu bwoba bukubwa obusibye bweru tebabukututeeko okyalinda kuwoowa abantu bakyuse kyusemu bajje bawowebwe ku lwokutaano ku jjuma nti nga bwe baleeta abaana okubatayirira nti abannaye mwategedde mutuwoowe wano ku jjuma ku lwomukaaga nesande tugenda kuba mu biki mu bivvulu byaffe okuwoowa kugwe ng'ejjuma ewedde oba mujjira mu kamunye oba ku pikipiki ate ani abalaba oba mutambuza bigere mujje babawoowe ebiddiridde imaamu tabiriimu fahuwa minhu bari yeyeuguma temuninya imaamu nebamuwa amazzi imaamu anywa amazzi imaamu anywa amazzi baneba imaamu munange muntaze imaamu anywa amazzi imaamu anywa soda taina teri imaamu yatuuse mu bisaanyizo binywa amazzi pozi mu bibuga naye newaffe mubimbira nabo era bebagamuwana abamanabe mu ngalo zimbira nabo akyuka bukyusi ng'anaaba mu ngalo ze ng'alinda kuwo waddeeka eccupa y'amazzi imaamu gimalamu akanira nga pozi competition ebyo nga toli imaamu ebyo byabasawo ndi nange imaamu naye sinyumirwa nnyo kunga zikatira mazzi nkuweerwa enzooli oba nkuweere gwoni teriyo ku soda agambye abatakkiriza Allah kyayongera obbakyalinginga amnandi kyeyakuluuna iftara bagamba bigambo bya bufere al iftira kigambo kya luwarabu bufere yakuluuna iftara abamu Quran tebagimatira bagiyita bintu bya bufere kulu bagambe abagiyita obufere esuratu Hud esuratu A aya 13 yakuluuna iftara nandi kyabamu batuuse giyita obufere nti muhammadi ebintu ayiye apanga biki naga akulu bagamba bagiyita eyobufere faatu biashiri suwarin mulondeyo essuula 10 mithlihi muftarayatin nga zifaanane ya muhammadi nga bufere suura 10 namwe mugeremu buyiye wadu man istataatum min duni llah mweyambise yenna asobola obubayamba atali allah in kuntum sadiqin mwemba mukakasa nti buno bufere buli aya nolwekka abawarabu baba bagiwulira nga mulimu abatuntumi abakakasibwa nti baki gundireetayo nti bebaŋŋamba okuleeta mbisobola omusajja nga atusitamyeko nnyo nti mumuleke bino byaffe biri bibye n'agamba mu aya endala nti wama kaana haatha alqur'aanu an yuftara qur'aan tebeerangako sayizi ya bintu bya bufere min duunillah tebangako qur'aan eno nti yafere bwa bufere bwa so si nti teyabawa allah walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi ezenga si mpya nabyagamba kul ma kuntu bid'a min arrusul albid'a kitegeeza
Echi pia. Baga njima kuntu bida. Silimu pia mina rusul mbatume. Walu wabatume abanso kaba jamaa. Ndi mubugufu wabakade bangi. Timulewoza antu okuja kwange kupia. Sinza asose. Hey. Era nekitabu sinza asose kuja nekitabu. Bitabu biza bibelao. Tasdika alladhi baina yadaihi. Ekaka siza dale bitabu ebyaji kulembera Qur'an yeno. Watafsila alkitab la raiba fi. Muni mwenye nyonyola mukitabu muno. Etali mukubusa busa. Min rabbil alamin. Nagamba musura yunusu asatu musavu amyakulu naftara nani chibale medeko gamanti bufere kulu bagambe bubanga bufere bya kupangirira fa duria sabye sura 10 nerigana kati akakanyiza fa atu bisura mwete yesurechi mithlihi ifana na no bufere buno bumogera Wajuu manistataatum njagala musabe yenaba yambi gumwagala okubayamba minduni la oba jinni obani ne baba malaika mbatadde abayambe muyiye yobufere in kuntum sadiqin bimba mwogera naga nti aya mpitirivu ezikwatagana ne Qur'an yagamba afala yatadabbaruna alquran Qur'an ebalemye okutunuulira mu ngeri ey'enjawulo etali safhiya superficial eyokungulu walau kana min indi ghairi llah singa Qur'an eno gye yavanga teyavudde eri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira mwali wabye contradiction zinga nyingi niye Qur'an teri mukona gana Lwachi ina nahan nazalna dhikra wa ina lahu ii kitabun uhkimat ayatuhu ayazayo maridadi tewaliye konagana jine wayo. Ejola wange konagana obwongo wewe konaganye webuli mwoburu wadde. Titukulo woza anti olimu guredi etegere nyebi intubi no. Aya buli wala wange kusobe de ngomanya anti gosobe dua. Wayazo zezi kubaganye. Na yo Qur'an yo terimu ikhtilafa afala yatadabbaruna alqur'ana Qur'an ebalemye okwetegereza am ala qulubin aqfaluha nandi kye mitima girika makufuru ba challenge nga bawarabu muwarabu munnabo yaba challenge nga naye ono muwarabu wa ziada si muwarabu wa bulijali mwenyongeza plus bano bali ku muwarabu lwokka naye ono muwarabu aliko ikirala aje kagwa muyiri aide kali abamuri yenjiri ene kitabe cha pete kiri mu bintu gozo banoyo Embaraka sabana bazimanyi bana. Israh, yeka mishara. Sheikh Ali embaraka zakiji. Mwe basajja abakulu, mureka kugala limirwa mwe nga mwe mweretegerera. Abana bano bato. Nava munagwa mwevunya. Bali mwe resolingi ekirabo kiri jokomo chekanya jokomo kuchiduka ko Qur'an jokomo chekanya joko kubanga ayata esebo Allahu akbar ekitabo kya petwe kwebaza Allah kutuwa ekitabo che yakuma nebwe te chikwewunyisa nti kundi yawandikira abayigindi ekyo nabi kabo bya Allah Ukundi ya wandi kilaveji hindi Ebaruwa Mumanchi baite ebaruwa Na yone ingina mu Qur'an Subhanallah Kati Tuwebaza Allah ya tuwe kitabu La raiba Fi Achepa ankirako
challenge echa standing ze ne yaganti bwikiba kiremya abamanyi oluwarabu ate abaladda b'okuzaali batebajja kitegeerera ddala mutyebu timuliro ekitabu mukireke timujja kisobola era abawarabu ne bagamba abaana baabwe la tasmau lihatha alqurani abaana baffe nga mwagala okuwona toteekayo okutumbwa owuliriza qurani abadan walgau fiihi mukolerewo effujjo weesomerwa laallakum taglibuun wallahi muhammad ejjo muwanguza bwasoma audhu billahi nga mwemutandika hehe bisimillahi nga mulekaane abadan naye bwosiriko giwuliza wallahi tosigala kyekimu wallahi billahi tallahi tojja kusigala kyekimu nanyini bino ye nanyini gwe kyava tugamba nti waiza kuri al quran qurani bwebanga esomwamu abasiraamu فاستمعوا له مجوامته ها وانصتوا اعطي متعندك وكتجلس بكي بيكراتي لعلكم ترحمون بمنا كل يوم بساسد قراني فتوكو زينغا باكي تفوي تبا ماني قران نيغا باي تبا كدبا بابا ماني قران بس ملكي وكاكتي والوي بكوزي بكوتي baseeka ne bajja ne bagaba nebikwekweto ojja kusoma yasiini soma muluka soma daher bayinamu essuula zaabwe zikola emirimu business suras kanebagandi kale bisimillah alfatiha ne batandika bisimillahi rahmani rrahim alhamdulilahi abasajja abo mwabalabako benjogera kati bwe baamalirizanga era ne munnaabwe n'abagaa nti kakati waliwo ezibagatta zonna ogenda okuwulya nga omukulu abatunuulya bonna bamazeeyo n'agaa nti alfatiha buli omu naayimirira ne basoma alfatiha neggwa ne basoma ezi olukale qul audhu birabbi nnas awo n'abatamanyi ne bayunga wagenda okuli ayatul kursi ne bagiteekako amana rasul neyingirawo okukkakkana nga bagee nti wa akhiru dawana سبحانك اللهم سبحان ربك والسلام على المرسلين وين نوت وان قد مصعف لعلكم ترحمون اي اتاكو ساكرا با اكباني اكفيسي بالانس Hey, baku iwa mchisengi. Hey, kawole la mchisengi. Kawoza masiga. Atesho bade simanyi jamaa. Basiramu, Qur'ani, tuji wangali deko wanibanga. Allahu akbar. Nye Allah tuwanga aziza. Nituja laallakum turhamun wagenda nga okulaba nga abantu bafunye rahma nga Allah tabawa olwabye basomye abawa binniya binniya Allahu akbar Allahu akbar naye abasajja abo Allah basaasire bakadde baffe wallahi biduni istisna bonna sajja bayagala obusiraamu abo baali baavanga muttamu nga batambuza bigere olwali amwana okuva muttamu batambuza boda na motoka abo batambuzanga bigere nga kitaabwe ayagala bajje basome Qurani mu tawuni wa ate okuddayo olweggulo tumala kukuba mupiira ku poliisi ali katakuba mabega yezimula oyuguro bwayimirire emabega ngoma nti kiwedde agaddewo amala okuba mupiira naddayo kyokka ebigere tubikubye agenda biwenyera wasomerako mungatto primary subhanallah abaana baleero musomera ku pikipiki musomera mungatto amasomero ga seminti amasanyalaze gakati okujjako ensoggwako obulamu bwamu byetwasomanga mujjana byemulimu kati ejjana eringa yamotoka negwa twabaalanga busa nzijjukira luwa mukadde waffe omutusoma ebibiina biggwako
nagandu mwako gwedde ogujjange nakuteka wechi mine kirala nitute mempaji nate misubi empali entebe tutula ku ntule asimba miti chabone chikaba mulaweza bino byava kumpi waguru subi mwemuva bino byuulya twatikana bibi nemwe musomedde banange nze ntunulira abaana adamu bazimbye amayumba nge nyumba byetusoma mu jana kumpi biri mu njuye ngiringe jane yabotoka ekituli nga bolabawo nejja yekata kuno omusajja naagulawo enyumba zaberanga biro inyafa nyafa naye kana akapakula kasi kuzakukora mu kasi osikimwa ehtirama amule bolo subhanallah abasajja baya galu obusilamu tojiitako abasajja abo baayagala obusiraamu allah abasaasire ne bawaayo abaana baabwe wakati mu kujeregebwa kakati bano ekyabatambuzanga olugendo okuva mu ttamu bajje wano kusoma ddiini wallahi ddiini era abdallah makid n'omulyazaamanyi n'otamusabira bamulyazaamanyi nnyo ayagala omwana we tafudde ku luzungu ne babajerega bali lyaki babalebale naye kagamba nti genda osome ddiini bali mu mubisi abaso mu luzungu tebafuide ku mubisi luzungu yaye nenga allah subhanallah bakadde bafauli lwemba jukira abo mu mbali kabakadde bafe bonna bakadde bayiraga ababana bagere basome ddiini chokanga we bayite waliwo amasomero ni batu twale kakungube terimaz nenga toyiza gamba kitawo entiwe zinywa we munywa nenga toyiza gamba kitawo nti njagala kuvunguvwa yuja irimu seko jimmazeko sajja baayagala obusiraamu bakadde bammwe allah abasaasire ku lw'okwagala obusiraamu obwo okujjako mistake bwe yali nti ekintu kye baabaleetera bo kye baakakasa nti bwe buki ya akhi ali oyo akimanyi bulungi bwe twagendanga ku buluda nga oyina kyewe bidya zaali tezinajja nga oyina kyeweesitalamu twatambulanga tugenda ku buluda omusajja yarabbi يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ومسجل لنا عكابة يا عكابة أيو قدك مصطفى أمم أمني بودة تبقى مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق الله كلهم ما رواج جاءتي لدعوته الأشجار ساجدة تمشي على قدمي بلا ساق يا رب موهولي لا تشيكو الدنيا كتودم لا اله الا الله امو انا ناسو مومجانو ناغمالako ولما بلغا ngire somero bagenda ligenda kufa abana alisoma mutwi ay hey wanto bazini de mte baulide bala wazale bibire obwe busiramu bwaliwo allah nagamba tilka umma kadi khalat eyo generation mujireke yagenda laha ma kasabat mujireke nebye yakola walakum ma kasabtum namwe mujja kuvunana ebyamwe wala tusaluna ma kanu yaamalun ebyaba muzeyi mubireke mubareke ba muzeyi bubandekere abasajja abali ndangala tulukadiri omusajja yakona ngo omudu nga sibine byakasasa mali ebyamwe nga akona omudu ngo uwulirira ddala akona munda muli mu nuru sibine kitawo yange yajumiro tayi hawla kakati bwe tutabanyumiza ali alabanyumiza wallahi bakadde bammwe wallahi saba allah basaasire ebyabasoba ku bonna bakadde baffe baayagala eddiini twabalabako naye nga eddiini gye baabaleetera yeeyo bayagala obusiraamu wallahi bayagala obusiraamu
نشهد لهم بخير. أواجه بيجي كذا شيء. بس تجكر أنت كم عراج توارو سيبانكا. نأكل أمي عراج. نتطولا ونبص ما مي عراج. أباك أبا نباك أبا. نبينا كنا مقولة سوكا. ناكون كنا إنه نطولي سوماليون. نقول نطولي ملاكو. كاتيوكا نكودو إقولي يوكوبي. حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر. كاريبو السلام وواليو. سوا بكاتب فيبونا. الله بسوني بيا بسواكو. كوبانغا بيو السلام ببافنا. إيران زكية زياليو. إيران نبلا قوم قانو جبولي. نايم مبجبا بوزابي أف. بالي مبجبا يكاي مباركي. سجينا. متيمكنا كفناني بابي أبالي. نايم مبجبا كوبا بوزابي أف. Rafu ya mbubu silamu eliruddawa. Obuzo musajuru wali rafa nubu silamu. Ngafabu agarabi zimbe vya Supreme Council. Nungano inaiba hafizu kwa mikanti. Tetulubi ya kubaya hafizu. Tulikubia mani. Umwana nangani umutu ya kula sindi nizi mularula. Yaya njini ya zikola ya leka mularu. Ona aforu obu silamu bumuta bunu. Ono kwebuta. Bugeno muke vire nyo. ngasi musilamu bwebumuta aina maaribu okhra obokitegedde sigamba nti bonna mulimu abaagalidde nga ddala ddiini yemutta nga nzibanzite ku lw'obusiraamu naye sibangi sibangi bwelabanga omusiraamu akuba munne abasiraamu innama almuminuuna naye bwelabanga omusiraamu atunuliza munne ekisi ngomanya nti kati takula nonya we bayimiridde ojja kulaba wo bitcoin nga babiyimiridde ko kai saba Allah tusasire nape omulembo gwaffe mugulabye bamuzeyi baffe batata Wenjokera batata batata ba mwebonna wallahi balebira ne Qur'an mweje mutalebedera yo nze mpanga de ebanga nga sirabanga ku mtu yakwata Qur'an najimara mara genda bugembi tusanga yo babu Kenya abo nga batu gamba abana abo Qur'an yo nabajimanya gati tuchire wuliranga nako fetuba kusabbihi oye yasoka mugwanga olidi alhamdulillah na mulaba kona abana bene basomesa ninga kya beyi nyokura omutabaze ko Qur'an Neba muzei bafya bikulanga Qur'an noli olutalo A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Jojo wa walladhi nabara kulladhi O kujigusa kulladhina ngalutalo walladhina Echo ne chiguka Arumba cha kubiri آمنوا والذين أنا ليت أشري تعود أو كتوك أكو آية قام وأولئك هم المفلحون قارين قابا متشدبا نه والله إن قابا ناكو كان ناكسوما ختم سات ما بما نيو كسوما تري أسوما سنا ختم مس نعار مظهر يعني زوكو قابا غني ناكتم مس نه يا جاني ثامو بزوم نروارم na inja kala hatima yesi na inja hatima uzude kwa zisamza tebeti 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 amada kuununa okurumbe dako abi abi la abi la habemwa abi la habemwa tembea mwete mwuride kumusafi Allahu akbar kula kwa tuta Nini mpizo ya kubuli? Tufumba Qur'an. Nimula wabuna fukutu inaba nangi. Atenga Allah tukonde zebi ntubie nsoma. Integra yabani iri waguru tubamye dini yawe alhamdulillah ensi tujiba wadde ne yate bambi tugenze bagenze okumala okusoma ngate mirimu jokoze echi emirimu jiweddewo
osanga abaana bagenda Dubai nga balinga be bagamba nti anasigala eno yanaamanya ku buli lunaku mutemutera kutambulako naye otunuli abaana nga bagenda be baba luli abawalabu si be bagamba be baguranga abaddu kati be bagamba mututwale laini ku laini abawala n'abalenzi abasiraamu n'abatali basiraamu abasomi n'abatasomye kale kakati olw'obudde baana bange tusabira bakadde baffe bonna abayise wano allah abasaasire ate naffe tusaba allah atuwe taufiiki tukole kyetukoze allah atusiime tusaba allah abasiime wasalli llahuma ala sayidina muhammad waala alihi wasahbihi wasallim